ebintu ng'ate banga ina n'akaseko nga musanyufu. Togenda kugula mu bakomando genda ogula amaviise agenda kuguza ekintu nga musanyufu. Kale n'13 emyera 15 ku nusu 10 lwokka. Nkugambye nusu 10 emyera 15 nga weegendera baka ng'oli ewaka n'abaana 15 ogenda 12 atesa kintuufu sepiki namba sepiki namba nga gwe weekola ekigenyi olunaku olwaleero. Kale genda amaviise akwaniriza gwatamanyi mu kigalagi gwe aliraanye mu bitundu by'omu nfuufu eruboweero bunamwayi waggulu gwatamanya amaviise otambula n'okkirira mu kiko. Bw'otuuka mu kiko buuza ewama amaviise oba buuza ku kigalagi ogenda tuuka bulungi kubanga omukyala amanyiddwawo wonna alina kasitoma keya era yensonga lwaki bamumanyi nnyo. Alina kasitoma keya afaayo nnyo ku bakasitoma. Kale weegendera amaviise nkugambye 13 ate y'omutwalo bane togenda weka togenda sobola gijjayo. Togenda kujjayo enkota y'omutwalo funayo ne baana abalala 2 mugende muyambakano gisitula. Weegendera amaviise weefunire emmere ku bbeeyi yayisi. Ekyo nkiddamu bbeeyi yayisi. Kale mwebale okutuuliriza abawe nnyo okisa akwaniriza n'essanyu lingi nnyo. Katongere omuweereza wa Katonda Pastor Tony atongere mu maaso. Omusajja muweereza wa Katonda mulungi nnyo agenda kuba nga tutuusaako ekigambo kya Katonda amakya ga leero. Mukama abawe nnyo omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu mwana wa Katonda omulamu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Basewo ne banyala bampuliriza. Mwasuze mutya mwe abali eyo, abali mu nsozi, abali mu biko, abali mayumba gammwe, abatambula makubo, buli omu wenna w'oli wasuze otya olunaku lwa leero. Mugamba mutya bannaye obulamu butambula butya? Tuli mu mbeera ya COVID-19, tuli mu mbeera y'okunyigirizibwa, tuli mu mbeera esoomoza obulamu bwaffe naye twebaza Katonda kubanga Mukama akyali wamu naffe era Mukama akyali Katonda okutuuka olwaleero. Mumanyize Katonda muyita mulungi, muyita w'amaanyi era muyita Katonda. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. N'olwekyo tuzze okubabuulira enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda era tuzze okubagamba nti Katonda abeetaaga mwenna abampuliriza essaawa eno. Waliwo abampuliriza nga mugenda ku mirimu gyammwe, waliwo abampuliriza bazuukuse, abalala bakyebase naye nga bawulira eddoboozi okuva ku muzindaalo guno, abalala bali mu makubo batambula, naye osobola okubaako w'oyimirira n'osooka owulira ekigambo kya Katonda amakya g'olwayo kubanga tuzze okutuusaako enjiri ey'obwakabaka bwa Katonda okubulira nti Mukama akwetaaga, Mukama akwagala. Omanyi kankubuulire, ensi esobola okukukyawa n'abantu bonna ab'omu nsi basobola okulekawo, baganda bo basobola okwegaana, ab'ekika basobola okugoba mu kika kyammwe ne bagamba nti gwe tosaana kuba naffe. Naye kankubuulire muganda wange naye mwanyinaza mpuliriza, Katonda yekka y'atasobola kukugobera bweru kubanga Bayibuli ega nti ye bwe yatwagala yawaayo omwana we okutufiirira. Kitegeeza tuli ba bbeeyi nnyo era tuli ba muwendo nnyo. N'olwekyo lekerawo okwenyooma gwampulira awulira eddoboozi lino. Lekerawo okwenyooma, lekerawo okuggwamu amaanyi, lekerawo okukaaba amaziga, lekerawo okumenyeka omutima. Okitegeera, lekerawo okumenyeka omutima, lekerawo okuggwamu amaanyi, lekerawo okutya, lekerawo okweraliikirira. Mu ggulu waliyo Katonda bassebo ne bannyabo kubanga ensi yeeyagala tweraliikirire. Okitegeera, ebintu byonna ebiri mu nsi byagala bikubeerera ebibi naye Katonda yekka y'atasobola kukubeerera mubi. Muno mu nsi musesa kubanga mubaamu abantu ne bewalirabye ng'abali mu mbeera ennungi naye nga nabo balina okunyigirizibwa. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti mu nsi newankubadde nga tugirimu naye ejjudde ebisoomoza n'ebinyigirizibwa bassebo ne bannyabo oba ebinyigiriza obulamu bwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Naye bassebo ne bannyabo bampuliriza olunaku lwa leero ono musajja Kristo Yesu gwe tubabuulira buli lunaku
yekka gwe mwetaaga yagenda okubaza obujja yagenda okusiba emitima gyammwe gimenyese yagenda okubawa eddembe yagenda okubatuusa eri Katonda Kitaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Njogera n'abantu abamenyese emitima, njogera n'abantu abaweddemu amaanyi, njogera n'omusajja n'omukazi akyali ku kitanda ky'essaawa eno ng'agamba naye Mukama embeera enaabeera etya. Abamu baweddemu amaanyi olw'emirimu gyabwe, abamu batidde bagamba naye ffe tugenda kubeerawo tutya kubanga twawulidde takisi baataddewo emisoso mingi, abavuzi ba booda bonna baweddemu amaanyi. Naye kambawulire bassebo ne bannyabo, Katonda nga tannaba kuva ku ntebe ye ey'obwakabaka bwa Katonda. Kankubuulire, togwangamu maanyi, togwangamu ssuubi, kubanga Katonda nga bwe yatonda ensi akyasobolera ddala okubaako ne kyatonda eri obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kubanga gwe okubeerawo ku nsi, okubeera omulamu, ekyo kyekyamagero ekisooka kyewalisanyukidde ne weebaza Mukama n'omugaa nti Mukama nkwebaza kubanga ndi mulamu, kubanga wendi, kubanga nkyalina essuubi, kubanga nkyalina obulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Buli lwogera ku makyanga okyasobola okutambuza ekigere, kitegeeza nti maaso gy'olaga Katonda akyasobola okukyusa obulamu bwo n'akuwa eddembe n'obeera wa ddembe mu linnya lya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Okyasobolera ddala okubaako ne wootuuka, lekerawo okuggwamu amaanyi, lekerawo okuzitoowererwa. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo abantu abalina ebirwadde ng'essaawa eno bali mu kwebuuza bagamba naye Mukama ffe tunaasobola tutya okubeerawo, tunaawonawo tutya? Haleluya. Ng'embeera ekusobedde, nga naawe osobedde ogamba naye mutuufu, nga tokyalina kyakubuuza, tokyalina kyakuzzaako. Naye kankubulire muganda wange naye mwannyinaze, amagezi go we gakoma oba amaanyi go we gakoma, awo Katonda waatandikira okukyusa obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Awo Katonda waatandikira. Ebiseera ebisinga tugenda ne tukolera maanyi gaffe, tugenda ne tukolera mu buyinza bwaffe bwe tulina, ne tulowooza nti tusobola naye tetusobola. Kyova tulemerwa buli lunaku kubanga tukozesa amagezi gaffe. Naye bassebo ne bannyabo, ke kaseera otandika okuteeka Katonda mu buli mbeera yonna gy'oyitamu okuyita mu lunaku, mu buli nsonga yonna gy'okolako. Ke kaseera oteeke Katonda mu kifo ekisooka. Mu buli kintu kyonna ky'okola Katonda agenda kuwa omukisa mu linnya lya Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda agenda kuwa omukisa era agenda kuyamba, agenda kuwanirira newankubadde ng'omenyesa omutima, omulimu gwe gufudde. Abamu kumwe ku mirimu gye mwali mukolera nga babagobyeyo, abamu kumwe nga babasazeeko. Omanye n'embeera etutte bingi, abamu baasalibwako ku mirimu, abamu emirimu gyabwe gyafa bufi, abamu tebakyalina ssuubi, bagamba naye ffe bwe tuddamu okukola tugenda kutandikira wa? Bassebo ne bannyabo kambabuulire, Yesu Omunnazaaleesi, Bayibuli etugamba nti Katonda bwe yamufukaako amafuta n'amaanyi n'omwoyo mutukuvu, n'atambula wonna ng'awonya bonna abaajogebwanga Setaani. Haleluya. Tewali mbeera embi ebeera mu bulamu bw'omwana w'omuntu etaleetebwa Setaani. Muve ku bana abagamba nti Mukama ekyo yakigeze. Katonda tagera bibi bassebo ne bannyabo, agera birungi. Naye lwaki tugwa mu bibi buli ssaawa? Olw'okuba nti twagaana okuwaayo obulamu bwaffe eri Katonda. Haleluya. Kubanga Bayibuli ega nti abakulemberwa omwoyo be baana ba Katonda. Kyova olaba nti ogwa mu mbeera buli kaseera ezinyigiriza obulamu bwo, ezikukyamya n'osanga obulamu nga bukusobera. Kubanga lwaki? Obulamu bwo tebuliimu Katonda. Obadde weerwanirira. Haleluya. Obadde okolera ku magezi go wekka, obadde okolera ku busobozi bwe bw'olina. Okitegeera? Kankubulire muno mu nsi, buli muntu yenna ali mu nsi amaanyi ge we gakoma naye waakoma. Tosobola kusukuluma amaanyi go we gakoma. Naye omuntu yenna alina Katonda. Bayibuli ega nti abaana ba Katonda baba ng'empewo tomanya gyekuntira. Haleluya. Bw'otyo bw'obeera ng'oli mu Katonda n'ebirowoozo by'oba nabo biba byanjawulo. Kubanga abantu baweddemu amaanyi. Kakusomera Isaaya essula y'enkaaga mu emu. Isaiah chapter number 61 oba Isaaya essula y'enkaaga mu emu okuva ku lunyiriri olusooka. Tulabe Mukama kyatugamba olwaleero. Isaaya essula y'enkaaga mu emu. Alina Bayibuli ali mu nnyumba yo, osobola okubikula Isaaya awo nga naffe bwe tubikula Isaaya essula y'enkaaga mu emu. Tulabe Katonda kyatugamba olunaku lwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Agamba bw'ati, omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze, kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. Antumye okusiba abalina emitima egimenyese,
okulangira eddembe ly'abawambe n'abasibe okugulibwawo ekkomera. Okiwulidde? Agambye nti amutumye okusiba balina emitima egimenyese. Essaawa eno waliwo bangi abalina emitima egimenyese, abamu bakyayiddwa, abamu abakyala babanobyeko, abamu ku mmwe n'abaami be baanoba okuva maka gammwe. Essaawa eno ng'omenyese omutima ogamba naye butuufu n'asobola nti okubeerawo. Naye ka nkubulire, wano Bayibuli yogera ku Mukama waffe Yesu nti Katonda yamufukako amafuta okujja okusibamu abalina emitima egimenyese, okulangira eddembe ly'abawambe. Bantu bangi bali mu busibe obwa Setaani. Setaani nga yabasiba, nga yabakwata, temulina kye musobola kukola. Abamu ku mmwe nga ne bwe mukola ebintu ebigenda maaso, abamu ku mmwe nga ne pulaani ze muba nazo zifa bufi, nga weebuuza luga naye obulamu bwange bwaba ki? Buli kye mba ntandise okukola lwaki kifa? Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga gwe olwanisa maanyi go n'amagezi go, naye ebyo tebikumala. Wuno Yesu agambye azze okusiba balina emitima egimenyese, okulangira eddembe ly'abawambe n'abasibe, okugulibwawo ekkomera. Oli mu busibe, oli mu buwambe, oli mu bunyage. Setaani wenna yakwetooloola. Abalogo baakuloga, bantu bangi bakoze, bakolimidde, bakoze ebintu ebitasaana, naye nga naawe okyalwanira maanyi go. Kankubulire, tewali mbeera gy'oyitamu nga wenagambye nga tereeteddwa Setaani. Abamu ku mmwe baabaloga nga n'emirimu gy'okola gifa, naye kankubulire, oyo yakuloga naye alina amaanyi amalala ge yakozesa. Naawe kikugwanidde okusalawo okukkiriza Katonda, omugee nti Mukama, newankubadde nga ndi mu mbeera efaanana bw'eti, naye gwe yekka asobola okunnyamba era gwe wekka asobola okunsaasira. Njogera n'Abasiraamu, njogera n'Abaseventh Day, njogera n'Abakatuliki n'Abaprotestant, njogera n'abalokole mwenna, buli muntu yenna ampuliriza. Kankubulire, embeera yonna gye tuyitamu twetaaga Yesu Kristo Omunnazaaleesi, oyo omusajja atuyambe, atugye mu mbeera era atuyambe, atuyingize obwakabaka bwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Bantu bangi bali mu makomera, bali mu buwambe. Nze nabagamba abamu ku mmwe mulabye lockdown era muli mu kwekwasa, naye nga lockdown mwagirimu kuva dda. Haleluya! Olw'okuba nti kati bakusibidde ewaka tokyasobola kutambula, naye nga n'oli obadde otambula naye ng'otambulira bwereere. Haleluya! Ng'okeera ku makya n'ogenda mu kibuga n'okola emirimu ne gikulema, ng'okeera ku makya obufumbo ne bufa nga buli musajja gw'ofuna akuleka mu nnyumba. Haleluya! Abasajja nga muwasa abakazi naye nga bakuleka awo nga gwe walema. Haleluya! Kubanga Setaani yakusiba ng'olina okukkiriza Yesu omwana wa Katonda. Bayibuli egambye nti Katonda yamufukako amafuta n'amaanyi n'omwoyo omutukuvu, n'atambula wonna ng'awonya bonna abaajogebwanga Setaani. Ojja kusoma Ebikolwa by'Abatume Sura 17:30. Mukama yeebazibwe. Naye weetaaga Katonda muganda wange, weetaaga Katonda naawe mwannyinaze. Olunaku lwa leero Katonda akuyambe, akusumulule okujja mu mbeera gy'obadde oyitamu. Abamu ku mmwe mugenzeko mbasamize, mugenze mu masawo wabaliddeko ssente, otunze obubuzi bwo, ogende wa jjajja muwanga owaddeyo obukoko. Abamu ku mmwe musadda ssente, mukoze ebintu bingi, naye bassebo ne bannyabo, ffe abaana ba Katonda tuwangula lwa kukkiriza. Bayibuli egamba nti omuntu akkiriza n'omutima gwe okuweebwa obutuukirivu, era naye atwa n'akamwake nti nze ndokose okuva mu mbeera gy'olimu. Kikwetaagisa okukkiriza ggwe n'omutima gwo n'obulamu bwo bwonna, osalewo olwaleero ogaye nti Mukama, bingi bye nkoze, embeera nnyingi gye mpitamu, ebizibu bingi Mukama ndaba tebivaawo, naye Mukama olwaleero ndokose, nsaasira nnyamba nve mu mbeera gye mbadde mpitamu. Kubanga era n'embeera gy'oyitamu egenda kukulemesa obwakabaka bwa Katonda. Haleluya! Kubanga ekijjula mu mutima gw'omuntu kye kimufuula omubi. Setaani buli lwakujjuza ennaku, abamu ku mmwe mugamba nze siri musamize sisinza Setaani, naye buli lw'obeera n'ennaku n'okweyaliikirira n'okutya n'okukaaba amaziga era n'obwakabaka bwa Katonda tobulina, kyova olaba nti kikugwanidde oveeyo. Basebo ne bannyabo, tuli mu biro eby'olutalo, buli muntu yenna okudduka okuva ku Setaani ajja eri Katonda. Setaani abakoze bingi, yeefudde ataliiyo mu mmwe,
era bamukume muli comfortable mugamba nze si setaani yankozesa era si setaani yafugira mu byange naye ng'atera n'ebyakatonda tobiriimu. Kankubulire sayidi ziri bbiri, ogenda wa Yesu oba osigala wa setaani. Tosobola kubeera mu bbanga gwe nogamba nti nze ndi munno maanizirambyawo siri wa setaani n'ebyakatonda sibigoberamu nnyo. Oyo akugamba nti toli wa setaani, setaani yennyini akulimba, ayagala yeefuule ow'omusana gy'oli akulage nti tali naawe. Haleluya! Ate newa katonda nga towulira nti oli comfortable okubeerayo era okomekereze ng'ogenze mu geyeena. Mukama ffe yeebazibwe. Naye basibo ne bannyabo, ffe tujja okubabuulira enjiri ku lunaku luli, muleme okutwekwasa nti tetwabagamba nti byebiseera eby'okwenenya, byebiseera eby'okukyuka. Embeera embi yonna gy'oyitamu ogiyitamu lwa kibi. Embeera embi yonna gy'oyitamu ogiyitamu lwa kusoomozebwa setaani kwaleeta eri obulamu bwo. Kakusomera ekyawandiikibwa ekikakasa ekyo. Tugendeko mu Makko essuula ey'okubiri. Tugendeko mu kitabo kya Makko essuula ey'okubiri, tulabe Katonda kyagamba eri abantu b'omu kitundu kino mu linnya lya Yesu. Makko essuula ya 10 tulaba omusajja gwe baaleeta nga yali mulwadde era nga yali yakoozimba yenna, kubanga walirowooza nogaa naye omusajja ono yali omukoozimbu era nikandwadde gye yali alina eyamuleetera okukoozimba. Naye kankusomerewo owuli Bayibuli egamba bweti, Makko essuula 2 onyosooka. Awo ennaku bwe zaayitawo n'ayingira nate mu Kaperunawumu, ne kiwulirwa ng'ali mu nju, ne bakuŋŋaana bangi, ne wataba na kifo we bajja newankubadde mulyango. N'ababuulira ekigambo olwokusatu, ne bajja baleeta omulwadde akoozimbye nga bamwetisse abasajja 4. Naye bwe baalemwa okumuyingiza olw'ekibiina, ne babikkula waggulu ku nnyumba we yali, ne bawummulawo ekituli, ne bassa ekitanda akoozimbye kwe yali agalamidde. Olwokutaano, Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akoozimbye nti, mwana wange, ebibi byo bikusonyiyiddwa. Mukama ffe yeebazibwe. Yesu yali mugaye nti, musajja gwe nkulagidde owonyezebwe. Haleluya! Naye Bayibuli egamba nti Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe, bwe yatunuulira omusajja n'amanya ekyamuleetera okukoozimba, yamugamba nti ebibi byo bikusonyiyiddwa. Haleluya! Kyova olaba nkugambye nti abantu abamu bali mu bizibu, bali mu bwavu, bali mu mitawaana, bali mu birwadde. Waliwo abantu abaliko bikansa, bamukume mulina siriimu, mulina ebirwadde byakwata obulamu bwammwe, naye nga byajja lwa kibi, nga kikugwanidde kwenenya. Kubanga Yesu atulaze nti we baleeta omusajja, yamugamba nti gwe musajja gwe ebibi byo bikusonyiyiddwa. Teyamugamba nti nkulagira owone mu linnya lyange, nedda, kubanga yali mugambye nti bonyezebwa ng'abalala bwe twabalaba. Abazibe b'amaaso yabakwata ku maaso ne bawona, abalala yalagira nga bawone ne bawonyezebwa. Buli muntu yenna. Naye ono omusajja we baamuleeta yali akoozimbye nga takyasobola na kutambula, nga takyasobola na kuyimuka, nga takyasobola na kubaako na kyakola, ng'abeera bubeezi awo. Ndowooza ne manji watwalanga mutwala. Naye bwe yamutunuulira yagamba nti gwe musajja gwe. Ono omusajja yali akoozimbye, yamugamba nti ebibi byo bikusonyiyiddwa. Era bwe tukkira wansi nga tusoma, Bayibuli eraga nti omusajja yawonyezebwa era ne yeetika ekitanda kye n'agenda. Gwe baaleetanga mulema, gwe baaleetanga akoozimbye. Kaakati bassebo ne bannyabo, bantu bangi abali eyo, abali mu mayumba gaabwe, abatambula mu makubo, abali mu kuyomba ne mu kweraliikira ne mu kukaaba amaziga, nga mwakoozimba lwa kibi, nga mwetaaga Yesu Kristo, nga mwetaaga okwenenya, nga mwetaaga okusalawo emitima gyammwe mugikwase Katonda. Katonda alokole obulamu bwammwe mu linnya lya Yesu. Alokole obulamu bwammwe. Bayibuli etugamba wano mu kitabo eby'omumirembe eby'omulembe ekyokubiri essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'14. Kantusomerewo eby'omumirembe ekyokubiri essuula 7 olunyiriri lwa 14. Bayibuli egamba nti abantu bange abatumibwa erinnya lyange bwe baneetoowazanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakubo gaabwe amabi, kale naawulira nga nnyima mu ggulu
n'ensonyiwa okwonoona kwabwe n'emponya ensi yaabwe. Okiwulira? Katonda basebo ne bannyabo yeeteeseteese okubaako n'ekyakola mu bulamu bwammwe kasita munaba n'okukkiriza. Haleluya! Kambabuulire, mu Katonda ebintu byonna bikola lwa kukkiriza. Mu Katonda ebintu byonna bikola lwa kukkiriza, si lwa ddiini, si lwa kugamba nti gw'oli munaddiini nnyo, nedda. Si lwa kugamba nti gwe weewombeeka nnyo, nedda. Si lwa kugamba nti gwe osaba nnyo, nedda. Si lwa kugamba nti gwe Katonda omutegeera nnyo, naye bikola lwa kukkiriza. Kyova Katonda bwe yali ayita abantu kugenda mu ggulu, yalaga nti omuntu akkiriza n'omutima gwe okuweebwa obutuukirivu, era n'ajwa n'akamwa ke nti nze ndokose. Okkiriza n'osalawo n'owaayo obulamu eri Katonda, Katonda n'akulokola mu linnya lya Yesu. Haleluya! Basaba ne bannyabo, abamu ku mmwe mbalaba muli awo, muli mu vale ey'okusalawo, muli mu vale ey'okusalawo obusazi, muli mu kitundu oba muli mu kasekishoni ak'okukkiriza obukkiriza ng'olina kusalawo obuuke. Kiringa bw'onaaba ku mabbali g'omugga ng'olina okusala otuuke ku mitala w'eri gy'ogenda okufunira obulamu, gy'ogenda okufunira okuwonyezebwa, gy'ogenda okufunira emirembe, gy'ogenda okufunira eddembe, gy'ogenda okufunira obulamu obutaggwaawo. Haleluya! Abamu ku mmwe mumpuliriza essaawa eno nga muli mu kitundu ekifaanana bwe kityo, ng'era abantu bangi baboogerera bagamba naye gwe bw'onaalokoka ojja kuba oyonoonese, ojja kuba nga tokyatujjaamu, naye gwe tofaayo, kubanga obulamu bwo era buli ku ggwe. Katonda bw'anaaba asala emisango, buli muntu yenna agenda kuyimirira ku lulwe. Era nga bwe tujja mu nsi twajja bwerere era twajja bwomu. Buli muntu ajja ne bwe muba balongo nga mwazalibwa muli balongo, era buli muntu ajjira ku lulwe, afulumirayo ku lulwe ne mu maaso ga Mukama Katonda. Buli muntu yenna agenda kuyimirirawo ku lulwe ku lunaku luli Katonda ng'asala emisango. Naye muganda wange naye mwannyinaze, nsaba weetunuulire, otunuulire n'abo boolowooza nti bakutegeera okusinga Katonda, osalewo omutima gwo oguweyo eri Mukama alokole obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Alokole obulamu bwo mu linnya lya Yesu. Basebo ne bannyabo, ke kaseera mulokoke, ke kaseera mwenenye, ke kaseera mujjukire nti Katonda gy'ali era n'enkomerero gy'eri. Basebo ne bannyabo, sigenda kusukka nnyo awo. Basebo ne bannyabo, naye omuntu yenna asazeewo okukkiriza Yesu amakya g'olwaleero, nsabaddemu nange ebigambo bino. Asazeewo okukkiriza Yesu, nsabaddemu nange ebigambo bino. Osobola okubiddamu nkasirise nga babalinaawe tebakuwulira, abo banne baba bakulinaanye nga tebakuwulira, kubanga Katonda ye akebera mitima, ayagala okulokoka. Ddamu nange ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olunaku lwaleero nsazeewo n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Nsonyiwe ebibi byange byonna bye nakola edda ne byekoze olwaleero. Sambula amannya gange mu kitabo ky'okufa era ogawandiike mu kitabo ky'abalamu. Mu linnya lya Yesu, amiina. Gw'ayatudde ebigambo ebyo omaze okulokoka, era mu kitabo eky'obwakabaka bwa Katonda eky'abalokose olwaleero mw'oli, Mukama agenda kukukyusiza obulamu era agenda kuwa omukisa mu linnya lya Yesu. Kanyaniza omusumba waffe atusabire n'abalokose era tuggalirewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musumba tukwanirize. Kale katusabe nate amakya ga leero Pastor Tony balitusaako ekigambo ekirungi. Mukama akwenye omukisa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, akongere n'amafuta mu linnya lya Yesu. Kale katusabe nate amakya ga leero, gwe wenna akkiriza azeemu ebigambo ebyo, naawe omulwadde tugenda kusaba amakya ga leero mu linnya lya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, Katonda obuyinza w'ebintu byonna, Katonda w'ekitiibwa, Katonda w'amaanyi,
mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mwana Katonda. Mukama tunulira omusajja oyo n'omukazi oyo, omukadde oyo n'omuvubuka oyo. Mukama oyazzeemu ebigambo ebyo, olyakukkiriza Ayi Katonda, olyakwaniriza mu mutima gwe. Taata nkusaba muyinza ebintu byonna, munyweze mutukuvu wa Isirayiri, muwe ekisa Ayi Katonda omulamu. Taata mukuume Ayi Katonda w'ekisa, musumulule amaca ga leero Mukama mu linnya erya Yesu. Ebadde bimulondoola, ebadde bimugoberera Ayi Katonda w'ekitiibwa, leka bizikirizibwe mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale Katonda wange. Taata leka omunyweze Mukama, kubanga kyawandiikibwa nti tulitegeera amazima, n'amazima galitufuula ab'eddembe. Okuva olunaku olwaleero Mukama, leka omusajja oyo n'omukazi oyo n'omuvubuka oyo Mukama n'omukadde oyo abeere wa ddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Taata nsabira abalwadde amaca ga leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eyalwala olubuto Mukama, eyalwala omugongo, eyalwala omutwe, eyalwala amagumba, eyalwala Mukama, eyalwala kansa, eyalwala puresha, eyalwala siriimu, mu linnya lya Yesu wagamba mu kigambo kyo nti gwe Katonda abo bonna abalina omubiri n'omusaayi, waliwo ekigambo ekikulema? Mukama tewali kikulema mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Wagamba nti emiga ejja kukuba gye gituwonya endwadde. Katonda w'ekitiibwa, kyenva nsaba amaca ga leero owonye omusajja oyo Mukama mu linnya lya Yesu. Wasisinkana omusajja Mukama eyali amaze emyaka 38. Katonda w'ekitiibwa nga teri amuyamba, naye Mukama bwe wamulaba, Bayibuli egamba nti n'otegeera ng'amaze ebbanga ddene. Kitange nannyini ggulu n'ensi, mu linnya lya Yesu nannyira amafuta n'amaanyi okuwonya omusajja oyo Mukama oyo abadde yassibwa mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Oyo aliko eddogo Mukama omusumulula amaca ga leero mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Katonda w'ekitiibwa, amaca ga leero nsumulula amafuta agawonya, nsumulula amaanyi ga Katonda agawonya. Leka omusajja oyo awone. Si nsonga bamuwa lipoota egamba nti ekirwadde kyalwala si kyakuwona, naye waliwo amaanyi ga Katonda agawonya agamenya amateeka g'Abameedi n'Abaperusi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu kubanga owonyezza Ayi Katonda, kubanga osumuludde omuyinza ebintu byonna mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Tuleeta ekitundu kyaffe mu maaso go Mukama mu linnya lya Yesu. Ekyalo kino Mukama tulangirira emirembe. Tusazaamu ku kyalo kyaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abakulembeze baffe bonna okuva ku LC1 paka ku pulezidenti bonna tubateeka mu maaso go. Bakansala bonna Mukama tubaleeta mu maaso go. Leka obawe amagezi Ayi Katonda, engeri Ayi Katonda basobola okulemberamu abantu bo. Weebale Mukama kubanga oli bulungi. Abaweereza abo bonna Mukama, abasajja n'abakazi tubatadde mu maaso go. Leka obawe ekisa. Weebale Mukama kubanga oli bulungi. Wagamba mu kigambo kyo mu Yokaana Sura 14 n'olunyole 13 ogamba buli kye tunasabanga mu linnya lyo Taata bagamba nti naawe onaakikolanga. Tukwebaza Ayi Katonda kubanga ozzeemu okusaba kwaffe era Mukama ozzeemu okwegala kwaffe mu maaso go. Taata byonna tubisabe nga tukkiriza mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu gwe tusabe amu n'okwebaza. Amen. Weebale nnyo Yesu, weebale nnyo Yesu. Awamu n'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusa ekimu Omwoyo Mutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama abeere nammwe, mwebale kutuwuliriza mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Mpozi neeyogere kubajjukiza ewa Mama Viise abaaniriza mugende okugenda weggulire emmere. Twabonaabona tobeera okulooza ate banne olwaleero ngenda kuggulawo emmere ate ngenda gijjawa Mama Nakatudde naye anseera nnyo. Nedda, genda wa Mama Viise wansi mu kiko agenda kuguza emmere ku bbeeyi yayisi. Ekyo nkiddamu, ku bbeeyi yayisi. Genda Mama Viise enkota etandikira ku nusu 3,000, 4,000, 5,000 okutuuka ku mutwalo. Ey'omutwalo genda kwa mulala akuyambako. Togenda weka, togenda sobola gijjayo. Genda n'akuyambako osobola kwefunira emmere ku bbeeyi yayisi. Emyera 15 ku nusu 1,000 lwokka. Kale munange tobeere ate n'olowooza tebana emmere nti
genda amaviise, agenda kwaniza mukyala alina customer care, agenda kulabiramu, ogenda kuvaayo ng'osiimye ng'ate oli musanyufu. Kale emikwano gyaffe bawuliza baffe abalungi tubaagaliza olunaku olulungi, abagenda okukola tubaagaliza olunaku olulungi, n'abagenda osigala ewaka mwena tubaagaliza olunaku olulungi. Katonda abeere wamu nammwe, musiibe bulungi. Amina. Kuweereza kigambo kibangi ky'amaanyi olwaleero. Akasannyalaze kafuuka. Amina, twebaza Mukama kuwumuzisa. Ekigambo kibadde ky'amaanyi. Kasoli kondiizogera kiwulira. Kandeyo buwate. Akuddayo ku site Misinde. Oddayo ku site? Ku site mandozo tekyavugamu. Ndesivuga ate ngenda anti ndi painter. Oli painter? Bwemba sikolere. Okay. Nange sina bulungi mirimu wabeerangawo akalimu y'okupaintinga nange ompitangako. Ate nno nzibadde simanyi. Kumpitangako tukakwasaganya. Kale olunaku olulungi. kale musuma naye olunaku olungi. Praise God, our friends. Yes, we thank God for Kale Musumba. Praise God, everybody out there. I want to thank God for this wonderful morning that we have had. Nice time. We have been preaching the gospel, and actually it has been great. It has been great. So many people have been blessed by the word of God, and we look forward to do more preaching and reaching out to many people out there as the Lord has given us the strength in the mighty name of Jesus Christ. So may the Lord bless you all. In Jesus' name, amen.